Sawa Kristal. Ngaffe. Tusanyuse nnyo kulaba. Tusanyuse mubuulizi. Tusanyuse. Nga tusanyuse okulaba musimba. Tusanyuse nnyo kulaba. Munange yongera okunyanja. Nga mutusuulidde omwoyo. Munange ngeza kulambuza munange omusumba fonu gwatuweereza. Ageza kukulambula ku Kristal. Sebo. Ono yesaba Kristayo babigasanyusa nnyo kulaba. Nga sikutegedde. Nze Reverand era nze asigiddwa. Reverand gwatuweereza okuva ku ddiini. Ye Reverand Batulumaayo. Gwe Reverand Batulumaayo. Taata nsanyuse nnyo okulaba okusanyuka kubanga nkubuulire eyo nali mbadde olwatonnya ku guno ne baboogerako efamire y'abakikomeko yekyokulabirako ekitundu kino ate era bwe mbalabyeko nekituukirira. Maama kababuuzeeko. Munange mwebale abakyala gye baliko. Ate nno nga tukumyeko ekyo. Kana akatuli kosabirako nga nokotwererezaako. Kwe nasinziiranga kubakikomeko ekigambo kya Mukama nga kitambulira ku bakikomeko nga ndi musanyufu. Ekitiibwa n'ettendo birimuddire Mukama. Ndi musanyufu nnyo kubanga ffe eri mu mirimu gyaffe bwe tuba tukola baagala nnyo okubabuulira ekintu ng'okikkaatiriza. Kati bwe mba nga njogera ku famire y'abakikomeko mpulira nti nja kubanga ebigambo kumpi bijja buzzi tebaagala kubuulira ng'olinga ng'agamba Wakayima ne bawango sobolinde ku musumba Mama, shayi tetujja mulinda. Obudde Kristaayo omulwadde gwe ngenda okusabira. Naye wano munnange yaŋŋambye yitako wano obabuuza. Ye munnange ani mulwadde? Emwami Kiwanuka. Mulwadde nnyo ayagala kusabirwa. Mwami Kiwanuka obulwadde bumweyongedde. Kati nemba nti njagala mutuuke. Katugende kubanga nze buli lwe nayogeranga ng'agamba amaka famire y'abakikomeko ekyokulabirako gyeri kwe nazimbiranga ebigambo byange byonna. Taata tweyanzemwe balina okubanga tuyamba nnyo mu kanisa. Bannaye musuma bano abantu katweyune omulwadde basinza otuweereza ennyo kale tweyanziza bannange Mukama abawe omukisa. By the way ndoza de ku lunaku lwa Mothers Union tugenda kujja. Mwebe nnonze Tugenda okutandika olunaku lwa Mariyamu. Nga tuyina omukisa bannange mukyala Kiwanuka nga tuyina omukisa. Nga tuyina omukisa bannange. Kati obadde omukuba kyamaso abagenyi obalaba webali Wanda kati onkubira ki? Tovao ddala kituufu muli kyakulabirako Mukama abawa omukisa.